Kakati Golola, by the way, there is a school, but it's a Chimanje secondary, but no, Chimanje primary, yeah. And boarding school, it's Nasaran primary. So yako zomukolo specifically, no, siku training, kwebaza, Golola. Actually, I think we need Ugandans to come up in this sense. Mwebaze, a Ugandan mulabanga ine chamani, mumu appreciate. Ego gendo kulabango mwa no, wakukole, dangwa muita. Ku third, when was Heroes Day? 3rd June, is it? No, 9th June. Enanga, bamwa domu dali. Golola ne atamu wa mudali. I know. So bano bagambya kiprotechi bamu wadde. Ate bamu wadde. Bamu era bidde. So abantu ngaba na bamu erandoza government kubera kusomoza. Abantu anu baluoze ko no heroes, there should be heroes for this specific school bakozo mukalo to acknowledge Golola ya jane chintu che na chikula na tunda Uganda kickboxing. Ya geda de Sudan bamu kuba na era tuwamanya. Na nitumanyika. So any other muzade na soroza rumana na afuka Golola. So they acknowledged him officially and made them their hero. Kalia kana kali vya somero kagwako. So kagwako kwa kwa mchaka mchaka wanda kwa wako zena tu sene kamba wana tebabike mitima wana. So it was a beautiful moment for the kids. So they are your hero wabwe and it's beautiful. It's a good story worth watching. I loved it. Exercise what is Zamo, Kuaba and Kubona, Abatuetoro Dewano, Abazade, Nabaizi Bona, Tusaba Okirize, Tupambaze, Mudali. Binobiri Kumudali, Chimanje Parents Day and Boarding School Nabusgwe acknowledges Moses Golola for your dedication, love towards the game, and inspiring this generation this 18th day of June 2022. Moses Golola of Uganda, Batyo Asimidwa Chimanje Parents. Handshake. So to asosin mukola kaduyo. Kabade kama nyo, wande bali okaba ansimbo mudali. Nenga mba imo kama katunda, enanga tajia kwe ya gara yeka, nina una mudali. Nena ange kamfuleko kumudali. Edawa nangi, nimusanyu funyoti, mbele duwa mudali. Nga ansimibua, orokubera nga nkulakura nyiza, ebye mizanyu mu Uganda. Edawa nange, nakola ne Golola Talent Academy. Echangoze sa academy enu, nazima nesisimba wubu yumba waroji, nesisimba wubala. Nalaba nganti ebyemizanyo kitone wanongenda kujanga promotingirawo ebyemizanyo abantu tugenda bayigiriza kickboxing tugenda kubayigiriza boxing twagala okulaba nga abana kati ate tubakula akulanya mu byemizanyo kubanga ne ministro yebyemizanyo yavayo ne government kati PE gumulimu gwa amanyo muntu ogenda nosomera ddala lwalero twasalawo okulonda mukuru Golola Moses okujja okusikyalira nokubeerawo ngomu kubagenya abakulu ku nsonga y'olwaleero olw'ensonga nti tubadde tumutunuulira nga tulaba byazaakola mu bulamu obwe ng'omuntu ate n'eri eggwanga nga tulabanga bibadde bizimba ate nga bikulaakulanya eggwanga lyaffe kuba aweseza erinnya ly'eggwanga ekitiibwa ate n'eggwanga lyaffe okubeera nga lyogerwako nga liri mu olw'okukola kwe okw'amaanyi nti kusinziira ku gye yatandikira tewali yali amusuubira kufuuka kyali olwaleero kyali erinnya ly'okubeera ery'ettutumu mu ggwanga lyaffe lyonna. That's beautiful. Okay, that's beautiful. Okay. Golola Moses tukwagala nnyo eja yavuzeko muganda wange Olivia Kaitesi namutwale Masaka. Hey. Yamwadde lifti.
akutunula ka amanyi amanyo batunula kone bafuna embuto nagamba la bechano ichwe biso it was such a beautiful moment mwe bali kupanga te bambi mwa acknowledge nze this man deserves it he deserves it by the way I felt humbled mu bantu abachi deserve chiri humble ate chikozi ali jolly he's jolly ali so I don't know ate kusomoza kwa amanyi because it's a kindergarten school. I know. Anybody else what are your companies is a man go jeffer rock boom ya muzimbire nyu exactly yeah, a lot of things we need to be asked about so see yeye bana bitona abenja ulo people who have really done great things remarkable kati omuntu asobola vayo vaku bino bino nagamba zizi